Yes, ku PROJOURN Media, gwe najo sinzira, okubanga wekumide kumukutu, tugamba anti subscribinga, unyigena akade, usobolo kubanga update zona ozifuna bolunji nyo. Yes, esa wazino, maulide, agetolola egwanga eria Uganda, ge maulide, nadala aga kuatagana kungeri akalulu keka yunga, jeka atambulamu. Na yate abakulu mu politics, oba abakulu abenja ulo, bavuddeyo ne babanga bawa ensonga zaabwe omwabadde omu kuba opposition leaders amanyiddwa nga Joseph Kabuleta omukulu kyaddaaki yavuddeyo nagamba nti bannayuganda be balina ekizibu nagamba nti bannayuganda we bataveeyo ne baba nti balwanirira eddembe lyabwe oba ne balwanirira ebintu byabwe bagenda sigala bafugibwa na kyemalira ate mu mbeera eyo bagenda sigala nga bavu nnyo ddala omukulu Kabuleta yavuddeyo n'alambika ensonga zino ng'akakasa bannayuganda nti essaawa yonna bo we bateerwa nako eggwanga lyandibazikirirako olw'ensonga nti bonna abali mu kulembeze balagira ddala nti bo ate si be baliko ebyokolera bannansi Kabuleta n'agamba nti bino byonna twabirabye ku kalulu akabaddewo nti abakulu basobola okukola buli kye baagala nga teri abakubye ku mukono olw'ensonga nti bannayuganda tebannavaayo oba tebannasalawo kuvaayo kuba nti balina step gye bakola mu nsonga zino eza politics olw'ensonga nti bo bakyakkiririza mu mbeera gye balimu balowooza nti omuntu okuwa eddembe yaba abantu yakuwa ebintu ebisinga of which ekintu ekyo si kituufu teri munnayuganda aina kuba mwavu na ddala embeera gye balimu n'agamba nti kano kakodyo gavumenti kekozesa okwavuwaza abantu esobole okubanga ebafuga ate mu mbeera y'obafuga nti ate tewabaawo resistance yonna ng'omuntu taina sente n'obeera lawyer w'amaanyi ng'osobola okuwoza emisango naye nga woba toyinaamu ka sente toyina impact gy'oyinza kkola ku muntu oyo gw'ogenda okuba nti oteekako omusango oba omuntu oyo abeera aziza omusango. So mu mbeera eyo Kabuleta n'agamba nti bannayuganda essaawa etuuse baveeyo balage obutali bumativu bwabwe ku lw'ebigenda maaso mu ggwanga lyatu Uganda naye we baba tebakoze kintu ng'ekyo Uganda yandyolekera obuzibu of which teri gwe bagenda kunenya olw'ensonga nti buli omu essaawa zino yeerwaniriranga ye nga ye so si tebalina muntu yenna gwe bagenda kupiininga okujjako nga bo bannayuganda basazeewo ne bagamba nti ekimala kimala naffe katubeeko kye twekolera ku PROJOURN Media likinga commentinga mwatwera osubscribinge.